program Zula Amazima on kuchana ya Zula Amazima Express mbera umaruka kande the unbogibo guy that your mama on jabawata tuwela na mte soko la Derek wetu tambula na hibu lunaku wetu kukutana hibara bara kabisa so gawa tushikola abuli John abantu abali Oman abantu abali Abu Dhabi abantu abali Qatar abantu abali Jordan abantu abatula vila South Africa abantu abali Bahrain abantu abali Canada Australia mwena mwena jo mtula vila mbagala nyo mbagala dala abantu abatula vila wane Uganda na mbagala nyo ku YouTube ya feo kana bagamba you can subscribe you can videos you can share you can do everything yeah tubuzimise njide yoku yambagana fena fena tufunemu so abantu abatulabira wana Uganda abadi abali Kenya ninawapenda sana abantu abali Tanzania shikamo Rwanda mwana wapenda sana abantu abali Congo mwena mwena mbagala nyo banange sisi sobola kumenya sine nzima leo because twasa sana ensi yonna yonna twaji una so bwemba sikonye ko kunsi ya kunsi jolimu just manya no you are on heart we on heart amanta basikali bafabali Somalia our soldiers who are in Somalia abali mu Djibouti abali mu Sudan South Sudan mbagala nnyo mwe bali kuba nga you keep our borders atenga mutulwanira we are in a peaceful country because of you guys I respect you so much and I salute you guys keep up so ngabwe tuchikola bulijjo nina story ndala yankuteko nnyo omutima because bwe nakola story yenti bantu bangi nnyo bavayo omanyi waliwo lwobera n'ekizibu ng'okisiriikiridde kumbe bantu nga 10 abalala balina ekizibu kyekimu so bwe nakola program yente y'omwana nabagambye omwana at least ali mu kuimprovinga nga bwe tusorting out because entambula ekyali nzibu biribiri eri almost ngona tutuuka n'akasongola so entambula ekyali nzibu nga bw'omanyi naye tujja kisorte eyo program nayo tujja gisortinga igwe naye bwe mmala okola eyo program abantu bangi balina almost the same problem simanyi ono omwana wange yatwala kino simanyi bikibiki so mwe mwajidde omukyala yakontaktinga n'angamba they have a problem so tugenda kubanga tuulira problem yawe almost similar kwe naye wadde there is a difference because bwa nyinyonyolamu n'engamba okay let's share together tulabe program yemu so ngenda soka nisokera ku tata inanyini makajia balikosewa kalisewa amanyago Amanya gange ze beno nikavuma. Beno nikavuma. Yes sir. Okay, mama kama nokola ngani? Nze mwami wa mze na nyinyi. Mwana nyinyi na. Yes sir. Okay, kantu je bale ko nyao. Kali sir. Na mi je bale ko sema. Kali nyao. Ama wano makwani amanya ko. Nze na mudu Kristina. Na mudu Kristina. Wano kola ngani? Ndi mama wa abana. Mama wa abana. Mchala wono. Eh, mwani wa. Okay. Oliyo mwitoche. Ok, je vale com isso. Amanhã vou mukamang. Muanje. Ok. Kati muzei. Jagara soka kumanya. Buzi buchi. Because zimu aku bida masimu muku bira masimu muku wa masimu muku wa masimu. No buzi buchi. O buzi buku ni makaga ngi wana. Nada la wana misanga. Unikomelendo. Abana bala mukaga. Era bala bagenda bafungibwa batambuddemu. Naye omwana wange neighbor yajja nangi yakwata eti. Ekizibu kye nasoose okukulira ddala mu makaga. Kuba tekibeerangawo. Era azadde abaana tewali mwana wa muze mubi. Neighbor atutudde ku erosi nasooka kuwakana. Egamba nti omwana wange nga takolanga ku muze ogwo. Ne bangamba nti sebo okaayana naye omwana we yakutte enku era bamututte ali ku erosi leete bweri tusitte tugende ku erosi ne mukyala wange tutuuse ku erosi nga ddala kituufu ente weeri n'omwana wange waali ddala bagenda okutambula okuleeta nga waliwo n'abaamulabye ng'akwata ente era bamugirako ne bamutwala ku erosi nti bagiteeka ku erosi omwana ne bamuteeka ku erosi ne tutandika okuyita mu nsonga nannyini nte nga ngamba nti nze njagala nte endala ne mugamba nedda sibu twalamu ente eyo n'agamba tekisoboka n'agamba nina musasulamu nte endala alwanye nnyo okunoonya ssente gye yayita okunoonya ssente ezaagula ente eyo saamanyayo n'olwekyo tasobola kukkiriza kutwala nte eno omwana gye yakutte yagyonoonye nina kumuguliramu nte endala ne ngimusasula basindise ku poliisi
tutuse ku polisi polisi nayo ikalawo ikunega nina okuzuula ki ente endala naye nga mumanyi ensawo tusaawo eyo saali na ssente neyibba ne mugamba nti munnange waali ntaasizza fenna tuli bazadde tubadde nga tutambula fenna netugendako eyo netwenyulaku twenge twaffe netukomawo gwabawo okufiirwanga okwo nga tusala amasanja tusula babiri tuteekawo omukeeka netusula fenna ne mugamba obuddemu ku ssaawa esembayo fenna tuli bazadde weekube mu mutima olabe nga fenna tukkaanya ekintu kimu neyibba yagaana yagamba nti tekisoboka nze njagala nti endala omwana wange yatandika kutabuka atandise okukwata ebisolo embuzi agikwata enkoko azikwata ng'akwata buli kiramu kyonna nali nsigazaayo wano abaana abalala nga babiri abawala nabo ne mbajjawo lwaki nga lwaki obajjawo anti ng'agenda bakwata atabuse nange nagenda okikakasa okwegenda okwekaliriza ng'omwana wange ddala emizaagi kola ne nzijjawo abaana abo ne basigalawo omwana oyo yekka omulenzi kati nze muzanyiza kyenjagala osooka okubuuza omwana ono nga tannabakwata ntaina ya neiba yalina emizeegi egikwata abantu omwana teyalina muze gwonna naye we yakwata ente ya neiba we yatandikira okwonooneka kati nze ne nkikakasa nti omwana oli neiba ente gye yasaba gye saasasula ateeka okuba yateeka ku mwana ono ekimutambulirako oba kitambo oba jjembe neyeyongera bweyongezi n'ataama n'atandikira ddala okukwata embuzi enkoko ente n'abaana abannyina yali agenda bakwata abaali basigaddewo nabo ne mbajjawo ne mbatwala ne kati mufo ky'okugjawo bali lwaki mutabani osigwojjawo lwaki mutabani osigwojjawo andi abaganda bakugerera olugero lebagaa nti azaala ekibi akiwongerera tolinawo omutwalayo bayinza omuttirayo bajja mmuttirayo afe kati nga womanyi omutima gw'obuzadde otabuka naawe muli noonyiiga naye ataaka obuzadde ne kajja nogamba nti sina kyakkola oku mwana wange anaatereera kati ne njagala senga nfuna ntabaganya n'oyo nannyini nteri gye yakwata neiba ne tuba nga tusobola okutuula ku mmeeza n'avumula omwana wange naye kyensaba ekyo senga nkifuna ne nfuna omuntu gwe tugenda n'atutabaganya kati nze njagala sooka kubuuza maama wakakasa n'omutabani oyo yakwata ente wakakasiza kuki omwana ono baŋŋamba nti agenda akola emize egyo bwe wakakasiza kuki nti noyakwata ente wenakakasiza nga baneyiba bakola ekyo bazze gye tuli nekakasa nti omwana oyo ddala alabika ekintu yakikola ki yakikola kansooka embuze muzeeyi omwana ono mwali mugezezaako okumutambulirako omwana ono kati nasooka neŋŋamba nti oba yayingiramu ko ngeri ekika nengezaako nnyo okugendako omutwalayooka eri mu kika nemutwala ne tulima ku malaalo g'abajjajjaabe ne tukolayo emirango ne tujjayo abalongo ne tubaanikako kubanga waliwo mikwano jajjanga nti oluusi bayinza okuba abalongo nga oli gwe mwesibako owente ng'ate oluusi talina kyakoze sooka omutuzeeyooko mu kika tusituse tugenze tumaze okulima ebijja senga wamunozedde olweza n'ebbombo anaabye tujjeyo abalongo tubaanise tubaze tubataddemu sente naye mumuwadde sente abasuddemu tebamwe mulaluse omwana ono mumuveeko olwaleero obanga waliwo ensobi mujje mutuloosenga buloosa era ne tuvaayo nga tumaze olima ebijja abalongo tubaanise tubataddemu ensimbi tukomyewo n'okunaaba anaabye naye era nagenda okulaba nga tekisalako ge magezi ge nasooka okusala ago kakati ne ŋŋamba teriri busa ne ndiramu ne mukwata ne tusituka ne maama wono ne tugendako ku bandaba omusawo omu n'atukibira n'agamba nti waliwo gwe yakwatira ente neibawo ne mugendako ne kwero si ne ku poliisi ne mubanyinyo ne mugamba nti yesse bu kitu naŋŋamba nti ntie mugende mulaba oli omwana gwe yakwatira ente mukwate ente gye yali abagambye mugule ente gye yali ayagala omusasula mugimusasule mumwegayirire abasonyiwe asonyiwe omwakati mwe lwaki temugula nte anti neiba nayagala naddamu nenjogerako naye naye n'atandika okwewulira
kati nechila vikati cheta agisayo mutabaganya asobolo tuku asaganya tulabenga akirizisa neiba tubenga tutula kumeze mtu kanye avumulo mwana wangi kati chambuza lwachi chairman tabataganya chairman yali malwansunga chairman yeye yali asazeo ndio bente eno jikwate ukwate ndo akasenda akatunuga tolina sente neiba nagana yaya galante namba kati ente yeriwa ente yiko elo si eriwa chairman eriwa chairman Gento jejeje. Jeri yasigala wake ya. Kati mwani abaga ani abagiride jendi ani abagambi jendi. Eh kangati betuba tulira banna maulire ngabo. Olina ngamba ti aa ti baba one beat yezo batero okubawo no twala yebaluwa omuntu ne wabango mutima gwesibye asumuluku ko omutima na ulira ani abagiride jendi chebuza. Ani ndija joli. Kakati ne bangamba ndikwate simu yo mwami ono erinya lakwali mbudde mu peso lya Islam. Ne bangamba ndikwate simu yo mwami ono yajjo kukuya. Ah ningani akwajikuwa. Waliwe yajimpa na yera nga akola ku radio beat. Na ampe simu yo nanga ndo omwami oyo yajjo siri musawo. Yakwate simu yayi. Ani kakati mwe mulinga abasawo wensonga. Kubanga obanga obadde n'ekizibu no wandike baluwa boji tutte wa mulongo oba wani ekizibu ekyo kitowoloka ku mutima kubanga asobola okwogera n'oli yakukola ekizibu ensobi eyo nevaawo ne mutula ku meeza era okukakana ng'ekirwadde ekibadde kiruma omuntu kibumuse kati namwe mulinga abasawo mutuyamba mu ngeri ng'eyo kati nze kyembuuza mama kambuuza mutabani mutabani gye baliko okakasa wakwa atente Bwa kaka sasa kuchinje ni kuwaje waje kwati. Ai nali ndiao chintu chija ne chininya bulinyi. Ngawula we kitambo. Guwategera dite mu eto jikutte chembuza. Nga because muzai agamba boli boli tonna kwatante. Walito kwatanga kwa sababu chiri yaita kwatanga ko. Chicha cha kuvira ko kwatente yo bulijjo. Okwatente. Changi jira bujizi. Nange mujiku atasamanya kati wano mukumala ndo kwekanga nange nchi kutente nange gachinji jira kujizawo ogendo laba chintu chini nyabulinyo okutte embuzi okutte obukoko ze basanga kona ko ne bankubira enduru naye nera chinemera kuboli au gachikubagula gugindo kati nkoko yimuta kamuta kwata ate nkoko mutesoko Mtimani. Nkoko mzee mteni kumpa kwata ati nkoko. Hani katuyo ya jikwata na ajiteka wano kumobili. Ne wabaje bujaka antuke kalina abanga. Elani bamusanga nga ajikwa yako wati. Bama alwabaji kute. Nkoko. Hei. Ajikwata na kumanga nangi. Ulede nalimu la vieko. Mtabani wangoli. Uli. Ningu ya sobolo wabalu wazijamu na wazijambula. Nimukwata nimumuyingiza mu nyumba. Ngali bwelele ngabo ya dalibwa. Ya namusanga ne nkoko aje yakananka nikana akuba kuba ku nkoko. Nimmanya nti kati ibisira bikwatira dda. Ya ne nkikiri. Yesu atamusa echo chali kibadde okoko mu kikacha mwe. Kechile yanga we lajo nsonga lwaki nti nasala umsoke mutwale mu kika. Tujeyo byobuwanga ngabo enkunyonyode. Neyo twagendo bijjayo ngati tewali kichukako. Neyo paka we namusi tulane mutwala ku musawo. Omusawo yasomera byonna nkakasa nti kitu ndalo mwana ono musajja oli gwe yakwatire nti yavaako kalimanyera kakati nzee nze kyebuuza nze nga sinaba kwesibako nnyo ku musajja yakwate nti ebiki ebyo omwana ono kyekyamuleeta okwate nte mu kusooka because owente yajja luvannyuma bwobanga wesibako gwe yakwatire nti kyekyamuleeta okwate nte mu kusooka Yalimu embera nga alimu kufuwa kuwa ku ngeri ya kantu ndo akanjaga yogera because abantu bano bwebanga abantu abantu bano bwebanga bali bakutasa tusirika kitufu yanywa ko kunjaga era mirundi ngena ne mukubako ne kumigo naso kabulamu okumala ukisinga bi ne nalindi awo nga komeyo nanga atata Ebe byabwedde bimabega bisigale mabega tutambule wamu nze sikyadda yokola mizeje ne mugamba wesonyiwe ebikosi Ebe bikulesemwe mize mibye bikulesemwe mize mibye jo kunywe njayi. Nanga matate bima bega sigale mabega kati nalongose. Nata nikano genda nga ko mchacho kusa. Nendoza atede. Kati ransu bila ya nywanja ai na kwa atende.
ni yate baya kwa tenteyo cheyongera bweyongezi teyakoma kweyo embuzi endiga enkoko katika mbuzi bya bisa bongama ne mbuzi endiga bisangawa agenda bilunga kichibasije kokuwalinga bamusanga chikute ne bamukuba emigo kati kile kindi kiga no mwamu kako ngauli yabamukuba migo nagamba ntubado kwate chateza da mtu pali kusoleje kati hao kati mwali yali akuteko manyinze jagala nyo okugwa mu okubusa busa ese yali akuteko oko ku mbuzi oba kundiga naye no jja no kakasa ntu mtabani wange yasoka nkoko nali yasoka ne mpakana kuwente naye nagelwa yasoka nkoko ati ne musanga bampu be migonga ali ku mbuzi ninkakasa ningamba mwana uno ati nagelwa ka atandika byokweya mulabi bweli tyo Muzene kukula na yononeka. Oba mu muwasizi omukazi. Musaba oyina myaka emeka. Chiwo chiwa nne myaka abiri. Myaka abiri. Gwe myaka abiri liwo manyi walwe bintu byemba sagala kuogera yogera lwansonga tuli wanu nabazadde. Gwe checho kuleto okubanga okwata ebisolo. Omira bayagula. Oyina biragala lagala byonywe byongera manyi gekisajja. Sina seo chengwe, sampwezi tinari kwa zisiza kunjaga. Mwaliyo kwa zisiza kunjaga. Mwachu wa njaga. Nari nyomu likosi. Nene ituka ni mbiye sonyiwa. Nesa wazunungara wikango mwano muombifu. Ya tuke kisela katua hindi okutulao. Nomule wango muombifu. Nezi genuwa sawa mwenda kumi kumi na emu kumi na bila. Ngaya yonu nesende. Elango labio nabia ako la tezisana. Ezengo yepetu zooza. Kati musula wano na ye. Tumukwata ni musula na ye kubanga tuwe. Kati zo chembuza. Yes. Wachi lulumuta likuata mama we. Uvada ya geza kumukwata. Ati la mama we na mugamba. Jomwana ajia kukwata. Mwegende leze. Nenga nange mumanyi we mbe lampe uka. Nange nengele okuno nyako okulia. Mbaleka u. Nika tine mama. Alavi kaya manjende lije yegende leze amu. Musa mwono mubu zamu. Mama mwano ono yo mwegende lezo chabu. Mwanango mwano. Era mwegendereza nga bw'omanyi nti era omwana bw'oba omujje nga muto n'agenda ng'akula bwatyo era omwegendereza mwegendereza ate ne mutaasa ne ku banne kati kuolowooza obuzibu bwava ku ki kyenjagala okumanya obuzibu bwava ku ky'omwana okutuka okwera bikozi gw'oli maama oyinza okuba osanga ng'olina ky'omanyi taata ky'atamanyi obuzibu bwava ku ki omwana Nze nsuubira oba nti alimu ebintu eby'ekika. Ate nga mwagenda ne mulima ku bijja. Nze bwe nkyebuuza bwe kityo. Ne ŋŋamba nti oba wali weeyamukola ekintu. Naye kirabika wali weeyamukola ekintu. Oba eri ente gye yakola ki? Gye yava. Omwana ono ng'akula waliwo ki waliwo ko gundi. Obuzibu omusajja wajomulabamu nko nga akyakula. Yabeeranga mu bwato nga naawe bw'omanyi abazadde ebimu tubisirikira. Naye mwengenze mulaba ng'ebintu ebyo taata byayogera ddala biki bituufu. Gwe kusaidia ewammwe eno teriyo baali bakwata bisolo kubanga ogamba nti no muze gwagoberera omwana okuva ebukojja teriyo mugazi yali akutte ku kisolo. Teriyo. Teriyo yakutoka. Kujja munga kunaba wabo wa tata. Muzei. Mu famile mwalwe yali akuteko ku kisoro. Nenda sebo. Omuzei gutandikide ku mwana we. Era teri. Ewaffe teri muntu yali akuteko. Gutandikide ku mwana we. Fe waffe. Era nga we nkunyonyodde nti omuntu yenna abaali n'ekizibu kye abalongo we bali nga banga afunyeemu embeera yonna ajjayo balongo nga bateeka ali ng'abaanikamu ng'agenda alima ku bijja olumala okulima ebijja kaaba bulungi ng'anaabako ng'addayo okukola. So tetutabuka naye kati ono omwana yatandikira ku njaye naye nze nkikakasa nti n'ente eri gye yabba banya gye yakwata eri gye yakwata eddogo live ew'omwami oyo kubanga yatandika okutabukira ddala ate n'ayita bwe yalikomya akwata embuzi endiga embizi buli kikyasanga enkoko namwerabirako n'enkoko n'engoye azambula. Kati nze kyejagala okumanya saagala nyate. Mu ekisijareti nge mususe nnyo mbwe mbizi embuzi bw'aba yakwata embuzi ente n'embuzi
Nkoko sagala te ugambe mbuzi enso ente biki biki munatuka no tuga mambo akwate byinyanja. Akitegera. Ani omwana ono kitufu. Eh? Mwe mwenyini nyini namwe ngaba zadde. Muka kasanti no mwamusanga naki? Ngakwata ki? Nze namusanga weka kasanti koko ne mbuzi. Sagala oyogere bintu byotamula banga obyotamula banga kona. Enkoko embuzi ebyo namula biledde. Kati gatta kente. Jia kwa ata yuwa desende na mwana bali waba tuzela bajana yuwa liku elosi echo na chonchi kakasa katika sima nina kumanya because it's chairman wena mkubide simu jo na nanja munga machairman nzije yu nja meda kujia ngina sika na matule nso nga weti njaga na nayo kukugira kuna ina ngamba aze sagala kulia vika maulile umarubu ya kumanyi sagala kulia vika maulile ne mweso nye mugamba oke okay. Na ye ya tuwa dolu kusa olula bakunti katika mbuze teyo luache bila wa chairman because ne chairman ye Bandi kakati chairmani tuwa mugamba. Netu mugamba nti chairmani. Wati tozayo nte yutomu dizori nteye. Na gamba nti mule meduo kukanya. Eneringa polisi. Bulichintu chyo na chisoka nechivela wanu. Bwechini nemelela nendio kanchi ambu tituwala kupolisi. Nteye mazeo bangachi. Nte katiri mieze sato. Mieze sato wa chairmani. Webeira. Webeira. Oke. Mwesebu. Nyagala soka kubuza. Bwobwo kwa tenko ko ulirukya njagala nyo kubuza bwe mulito labantu no boku te kinyonyi kinagambye ko kinjigira bugizinze embasi mainti oba ku tenko katogenda ulira bakubye emigo chikuwa wa mukako kumu kendo ulira emigo jikuwa kati no banga kubiddo bwerera tega kitufu chobokola bwe mulibo go kwa tenko ko kolotya Tomanyo njagalo, sagalo tuotubuze buzembu tomanya chokula, wogo kwa te nkoko ukuloki. Nkoko yyo? Bo, chituko tuge, otea mama, luachibu otea mama, ulo egundi, ukulo tiango kwa te nkoko. Nyambula sebe nguye. Era gen kuwata vionaji na yu kuwata, mwimbuzi ni nkoko wenji kuwata na yu. Kati otondozo laba ntino wotegira otegero kya ntino yambule ngoyi bobango ogamba ntino bongo bobo boto lina chikuliko otegero kya mbwe ngoyi ozijjamu chimbaku mbasi manchi enkola ne chimbaku ogendo kukakanira ko lwaki we chijja togana to tolemera kuno gaba sigenda kwatambuzi sigenda kwata ante bakusibirenga busibizi wantu watalibi solo Tisolo kujane ngamba lero chigani. Ne chili ne chimpalidi zero gendola bagukoze chechintu. Chechimu. Walioge zezako gende wa msajia wananyini ito mwetonde. Nti mnange nakone isogyo kwa tente. Wa msajia ya liyako walio mumanyi. Nanyini ite naiba. Yes sir. Walio mumanyi. Yali mkwano kwa wanga taisi mkwano kwa si chaliyo. Yali chaliyo wangine yali. Chaliyo wa mzehi. Ee yali kya mzee. Go wasobo otyo genda mu nte iyo kujikwata. Ebeddala nali nkubiddwe enjaga. Kati okuvolu. Baina kiyankola ne kitabukira ddala. Go wali okubiddwa. Go kakaso otya tuno wali okubiddwa. Go okubwe enjaga obeera otyo. Enjaga. Nze kyemmanyi ku njaga bw'onywa enjaga. Dawo wali awunze mbankulanga akawuka akantu akatono wenti ewaga ewaga mbaga sole ero kusikula mukono gumu ne teeka wana kati gwe ente wali ogirabanga madamu ngo mukaza ina kabina ina ne hips yes sir noji wala mpa muzei mwali mugeze zako okugenda eri nanyine ente Omulundi uko gusebe no gabo waye tutuko kukisere tutaba otusonyiwe tukwega ino tusonyiwe nanyi nte tusonyiwe nasoka nenjogera na imwero si ne watu kulugusa paka ku police era ne bitwa dola mutubera ku nsonga yemwe ne nkomawo ne mulumba nze nguba twali ba mukwano era nga bwe ne tuba tugenze mu kupirwa tubera mu masanja tusula ku mukeko mu ntwo era tuba tulina akenge kapenga tukanya ne okubali kyabawe kyo mwana ngo kwate ete Awo buzuwe wajira ne twaugala tubanga abatala bwangako ndeke nyinyi nasituka ne musanga nalinga ina nawe ne musanga kukubone muyimirida nangamba toba ako chongamba njagala ngulire ente ndala lwaki to mugulira ante chembuza lwaki to mugulira ante ati sebo buzu
twalibadde tujigula ne kunyonyonye nti sente zaali teziwera ngamba saa wazina ayagala ki ayagala nte ye nakoma okwogera naye nga ayagala nte ndala seseri gye yakwata yagigaana tegedde se tesokola kimanyi bino bino bifaanagana ddala n'ebiri bisitole bye twakola eri omwana owaayo ensonga lwaki bano bananyeza bifu nti nga zifuuse nte bannaage kati oli ayagala nte endala ayagala nte endala eri yagigaana yagamba sente gye yazijja gye yalwanira okupakasa ssente ezaagula ente eri omwana wange gye yakwata simanyi gye yazijja yasiibanga njala kati n'olwekyo ye tayagala eri gye bamaze kkwata ate agizze ku nte ze nedda kiba kirabika bubi eyo bagitta busi ne bagiziika naga singa mumala okungulira ente yange eyo bajja gitta busi bagiziike ye tajagala enkolagana yaabwe eri mukusookera ddaladdala muze oli omusajja nanyini nte enkolagana yamwe yali etya twali tukolagana bulungi nnyo era nga tuli bamukwano niye omwana wange we yagenda n'asobya n'akwata enteye omukwano twali nga baluganda ngali tuba tugenze mukupiirwa tulagana guntunagenda saawe kasawa ttaano oleeta essanjanze nenzija n'omukeka ne bulangi netusuloomu ekitegedde era nga nekunywa kati chairman naye mulunzi because chairman ne chairman naye mulunzi chairman naye alinawo ebisolo ebibyamu era yeye chairman bw'abanga abaleeta amalagalagazi yagambye kino ekizibu ki tetusobola butakiwa kijja kufa kibeerewo era bagezisuulira n'erya n'ebikuta bye bayiyiyako awo n'ayiira ebibye ekitegeeza kati ente eri wa chairman agendeeki baatusindika ku poliisi poliisi negambe ntebeerere ddala ewa chairman paka nga bumala okwesoka ensonga paka we zinaamala okutereera era ensonga poliisi n'ezikuba n'egamba chairman asooka agonjolo ziziba bigaanye tulyoka ate tuddeyo omulundi ogusembayo kati mwenga mukooye mangu nnyo mu myezi esatu gyokka mukooye omwana mwe mulaba nga abatamye mu myezi esatu gyokka owaayi omwana oyo newaba wiiki emu nemukuba oba nnaku nga bbiri oba satu tosobola kubeera naye nemukuwamu ennaku bbiri oba ezi satu ng'omuntu okumweraliikirira ne weyaliikira obwana baba neiba ne weyaliikira ekiki omanya nti bana abaawo takwate kaana ka neiba wegamba olaba embeera nga ye ekyankalanye tulina okulwana ennyo okulaba nga ennaka ekizibu tekinneeyongera nnyo kwate kudda ku baana b'abantu bwesewo njagala kukubuuza tolina biragalalagala bivayogura byomira sibimaanyi naku ebyo kati ki ekikuwa amaanyi g'ekisajja ago agakupiika n'okwata ebintu ki ekikuka ekigakuwa oba bagende bakulaawe bulaayi mu butuufu bagende bamulaawe muteesa okukola siri eddaga ate baagala era azaale ssebo gwe kiki ekikuwaga amaanyi ago ag'ekisajja agaba gwe buli saa n'obeera nga ggwe oliawo oyagala kukwata bisolo nekinali nyuma yenjaga ne nagivaako sikyanywa njaga kati ki ekikuwaga amaanyi nzi kyembuusa siina yadde kimpa maanyi wabula ekintu kimbagula wentudde nga wano ekingamba situka nze mulimu lwenjagala nokiwakanya nekigaana muzeeyi ono mwana wakumeeka mu famire nina abaana musanvu abawala mukaaga ono omulenzi omu era ono omulenzi ye omulenzi ogwokutaano kati bali bakulu beebo baliwa bafumbirwa abalala bali mu mirimu gyabwe bakola tubula kubeera n'abaana bakulu waliwo naye yankubiddeko nga era anyinyonyola ensonga zezimu tino muwala wammwe ye mukulu wamwe muwala wamwe mukulu ngambye dde twanasindiseyo simanyi taata simanyi bikyo bayambe byente era yo omuwala yasooka okuŋŋamba nensooka mugamba nti owaayo ebintu ebyo tusooke twali batusooka nitumalamu yakugamba ng'alabye puroguraamu yange eri ey'ente n'agamba nti omwami wumalu yajja okuyambala ku erinnya lyasoose nerimbulamu mu ntandikwa manye bwokaddibwa nti oraba embeera naawe era ogiraba n'agamba nti yajja okuyamba yajja kutambuliza ensonga ezo basobola n'okulaba omwami oli ne mwogera ne babatabaganya naye muganda waffe asobole okuwona omututte mu bijja alimye bigaanye omugenze mu balongo abigaanye n'agamba nti aa taata kati oyo obwami bumalu yajja okuyamba era yayinza okusobola okutabaganyiza
no mwami oyine mukanya nayo mwami ndaba kati yatandika nokwewulira era omugamba olaba ntapa nayo tajamba nako alaga nti sibi aliko yo muwale oyo kwekulaba nti ate yasobodde okukola ki asobola okubatuukirira tulabengeri gyetuyambibwamu era sibo mwe mulino tutaasa ok programu zuula amazima wano ku channel ya Fayazuula amazima express tugendagendako tulabe ku nte osimanyi chairmani wala nnyo bikozi yangambye nno temubeera nyo wala kale nkuza y'abaana yo yagiri si wala nnyo muzee katiza kyenjagala okumanya bono mwana eka yalina ebizibu balala tebalinako bizibu abala tebaladde na bizibu bonna ono omwana yalina ebizibu ono naye nze nkakasa nti oba wabakuza bubi nedda ssebo abaana nali mbakuzizza bulungi nono nali mukuza kati ono omulenzi ku myaka abiri okuba nga musula naye muno mu nyumba y'ebisenge bisatu muzeyi tolaba nti no really omulenzi yali asoma ngera namuteeka mu kisulo naye bwe yakomawo yali agudde na kusomera okutandika ebintu ntu ebyo byonna nga wajja asulako awo deni nabeerawo mu luwummula n'amala n'addayo nimusiibula n'adda ku ssomero ye ng'abeerera ddala ku ssomero niyo ba gye yayigireyo mu bikoosi saamanya era wano nga siwali nnyo nti oba omwana mbeera naye awo naye ng'abeera ku ssomero naye nga waawummula alina okujja n'abeerako mu nnyumba yawe ate kati tuba twaliko naye ati n'amalira n'addayo ku ssomero naye erabika gye yayigira emizembi bwe yatandikira awo ne gye buli eno n'ayonooneka gwe ssebo nga gw'oli ku misokoto gy'enjaga nali nginywa gwe lumuto ojja kukwata maama wo gwe kati gw'okakasiza ku gino tosobola kukwata maama wo ng'olina ekikutuma wekiri kutuma omuti n'okwata maama wo kozi taata kati olina okubeerawo kati oti omwana ono omwana ono omulaba mulenzi katya nga yeefuulidde maama we wano mu nnyumba anti kakati nze nali ŋŋamba ŋŋamba maama we nti naye omwana ono tumusitule tumutwaleko ne ku poliisi bamusibemu muko abeereko eyo tuteekemu ssente bamutwale awali kawule amusalesale engalo ezo ng'asika alima tulabe eddala omwana ono waataatereereko maama we nti nedda omwana ono aliko ekintu ate nga nange wenziramu emabega ndaba aliko ekintu naye ng'ekituufu omwami oli ye nannyini nti alina kye yakola kitegedde naye nga nali ndi muntegeka ŋŋamba nti mutwale bamukubemu ku mbooko bamutwale alime tulabe embeera obeera tekyukeko naye ng'omwami oli alina okuba ng'alina kye yakola mwami alina kye yakola so mu okuva olwo temwogerangako because ebbanga eriryo naye yona temwogerangako n'omwami mugambe omwana affe atuuse wana mwana affe kino kino temwogerangako ko n'omwami awo we mwakumanamu omwami we namusanga ku kkubo ng'atambula ne munnyonnyola ensonga ezo ne mugaana ey'omwana wange kituufu wadde obanje oyagala nti endala twali badde tugigula naye ssente ze nnina teziwera naye tuyambe omwana nga atandisa atabuse butabusi oba olina kiwakolo omutaase peluvanyuma tujja kasookasooka embuuza ekaawo ente yali nzungu yali ŋŋanda sebo ente yali maleeto maleeto ezo ezibeera zitya zenzungu enzungu naye ate nga si nzungu nnyo oli gino eri awo wakati awo maleeto maleeto nga njozeemu naye si nnyo nnyo oli mutabani wa gye yeebalika yeebalika yali nti empubukabubuka naye ente yali kale egalamidde kati gwe wamanya otya gy'otaali bamuleeta wali ne batugamba nali mbaga mwana bawaki nti ente agisanze egalamidde era bamusanze agyebaseeko kati kambuuze nsinda nte wano naye ndowooza bwenaafuna ente jja kubuuza nnyo omulenzi ono bulungi nyo waliwo n'ebibuuzo byesaagala kubuusa basoga olwedde ali mu bazadde be tulimu bazadde waliwo ebimu bimba at least to respect the parents naye nga tugendagendako ewa chairmani tulabe because nayogedde naye chairmani nangamba ye programu yange agitya tayagala kulabika mu mawulire bijjamu onoonera erinnya nangamba naye nte tusobola tuli baddembe okugenda okulaba ku nte bwe tuba twagadde so ŋŋenda kugendayo ndabe tusooke tutambuza ensonga zino so tova ku programu yaffe Zuula amazima express katumulemu kati ninnyo tulabe nga tutambula olugendo tugende wa chairmani ate tulabe oba bw'anaaba akkirizanga yeekubye omutima tujja kwogera naye bw'anaaba agaana agaanye tujja kutambula bwetyo so tovaako katumulemu just akabreak kati ninnyo tukomewo programu Zuula amazima wano ku channel yaffe ya Zuula amazima express tuzze ekyembi kikyamu nti tetumusanzeewo siraba waaniwo okubuuza naye tusanzeewo abaana olwedde yabagambye nti bwe tujja
bakulete kunte naye kati simanyi na mtu se wana to muvubuka gamba ntinente ntino teriko naye ate chairman yatugambye ente weri tuse mu kiralo ate ente sikola ki ente sigira ba ente yini nini sigira ba muzayi ente kweri kuzino 70 teriko bo wali ajimanye eh hey, yali muvubuka vuka mama yete nenge yafana da mu kweri nenga teriyo yete teriyo dina tempu Neri yali chali mvubuka. Si kuzino kuzo teri. Ateri iko. Neri yali mvubuka. Atenga era neri yali maleto lange fanana mu kuzo neri iko. Katika kuzo no sema kapwata ndi kwese. Je maleto. Kuzine mtete ku teri iko. Achema ni ali mbateri iko. Lazima zaza na muzali. Ye zaza na muzali. Eri yali tezala ngako. Elige wakwata enteza langa kwa yali nto kuzino. Ndii. Kati choko ngeleze mu akali nto wajikwata oti. Wajikwata oti. Wajikwata oti. Kati so odati jido wano. No wala mpo oti. No jango oti mpali. No yambula oti mpali. Oti ya. Oti ya. Njagalo ngeleza wa no yambalo. No yambula oti mpali. No yambula ya dele mpali oti. No jiri nyira no jiri walampa. No jiri walampa, uti ukwata, ujikwata kuchiba kuwezi na intenzenzikia na mbade na wale. Ujikwata, ukwata mchira, ukwata ujikwata. Ukwata kumuchira sewa. No utia. Uoti. Na amani. No jiri kwatu muna walampa, no li nyira. Orete wakubie da saluti ngoli uoti. No jiri utuka, no jiri walampa, walampi wagulu. Ato maraga walampa, utuka uga wili. No kikitana au no jamu au lolo dempa bubwa jimu no jua lampa kati ente wewe kukuba teki amutaki sona kukuba teki kati zache mbuza ente yeva nini wagulu au yimirira wote overo kwa wagulu au mojeri pia na ujikwa tomu ndi dizi yangu wajira no jeri pako Tasa kwa lauli ndi munganda wani? Ya, saidi mwe vizio. Kati bobo kwa teyo, nte, njaga la soko kumuza. Bobo kwa teyo, inomu, inacho uli na mwechenja ulongo, inga inomu kazi. Yes, sir. Uli na ngo, inga inomu kazi. Luwa chito kwa naba wala, bakuwa sizo mkazi. Na nze, chino chinji gira ujizo, unomu ami ala kaya chinkola. Ateka te chaso uka, mbuze chaso uka. E chaso uka. Chaso kama mtufu yenda liko zisanga. E chaso kaya linja. Nze chembuza. Kati njage yo ye yakula miseti mtubi. Njaga umanyi njaga nyo kufuna experience. Olusi mungo zanti no njaga njaga ngati yali njaga. Bo walito sokola kufuna yo kuba kazi bo kwa tokusinge yo kwa tente. Nze te dinalinga bo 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 kazi. Nita wajisanga wajisibye batya. Wajisawa wajisibye mu kwa lega nyezi ngilizo mbuwa kubitititi nesa zengati yali wetu gaimi yali yebase kwa wajisawa yebase noji kwa tanga yechewase nete situka ila na wewa kwa samaa inenze gana jeri pie koda gwene noji kwa tanga wajeri pie koda nesu tuka na au nesu tuka nga kwa orendo jiri munda sewa Wewe ngojeri pia konga kantu kali munda. Yes, sibo. Ne wala nyo kuogera bigambe bichamu because no program era bibwa abantu abe bitiba abenja uluna ye mbadde ngenda kuvuzo no muvuke te bune bini na fugodi sek. Sino si kirabanga ko. Kati mugwe mulooza mu enteri wa because mu mwanga ndi ntineri wa. Ni tuteri mu mwanga tere na nalimba wanjo wa ditunda. Chama naweza kuwanga yangu ekolo likuju kuju ni bajitunda. Uzino teriwe. Ela teriwe nange sigira lawa. Teriwe. Kubanga. Senge vadeo. Ela nimaji baba wanda andoja baji kundi. Kena kwa baga andoja tuwa kulei. Kana hili teriwe. Hili teriwe. Hili hatu wali waka kodi yao. Kubanga siyati ya mani ya vadeo. Mbade mvuta. Mteri. Mbasiri mteriwe. Mbade mvuta. Kubanga siye elie ya liwe vina undala. Kwa kwanti ziyari elewa liyefana ya mungu kukwezi na hili. Eri ngo bitasho de mani ya riteza langa kokote kola ya riteza langa. Nege ringi nege ringi erimvuka. Nezi ngozira zaza. Kati gocha chako kwa sente mvuka.
tulira we kunyonyode yali njaga ngenjaga natuka ninje sonyuma ne nze chenjaga lokumanya because nze sagala nyo kuoza simanya njaga enjaga enjaga muzeyi bwo mukusubiriza okukona omwana yali amazebanga chinga nyenjaga nze kilo zanti ayinza okuba yali akajinyere na ku nga 2 3 kubanga yajja nanga mutefu bulungi niyo yali akakuta kusomera eh ne yate we yajja na atabuka natandika ngo labika nyaku nga 2 3 yadde akanyere njaga katika nze natwala banga de njaga wali ojimalide ko bango jinyere de banga chi njaga ye njaga mutufu eri banga muzeri lya ugendele na jinyeramu kati gwe kumbuza ani yakuyigirize njaga wajimanyotia njaga lwa bana bali beba mu kisulo gabagina ne gatuko atagana ne kujinywa ne tukole chikosi kati ngenda okujukira kwa galo bidja ko te chikyaso woka njaga gubanga munyu wa mwingi kiba te chikyaso la kuva ke chintu ekyo Kero muzeyi nze chenjagalo kubuza. Yesu. Olowoza bano bali ku muzeyi ugundi chairman abadde ku lukusi ki okuba entinga teliyo. Adenange mbade sitimanya rase ngate muze. Mbade sijja kimanya kati. Leo kutimanya kwani. Ku kubanti sivye tubalage atene yiki nyi taliyo kubali yagamba tayagala ki. Tayagala wangambi tayagala ki. Tayagala. Yangamba tayagala tayagala kamera. Eh kati wote yagala kamera obate yagala kamera. Ente yali baddewo. Neteriwo kite ko kubanga bali no lugezigezi lwasalire ente obanga bajitunda obanga bajitunda kati babanga bajitunda lwachi babateka kate che chikoli mechi yeye bobanga babachi bateka ko anti kangati abantu bamanyi omuntu asobola okujja we kintu ngecho nakiri amusente ate nayagala nawo akukame echo bora abantu oli nanyi ni tolu mtano abijja kwata baline mbeera je bali munono kiyamani bateeka okubanga waliwo amagezi obwongo bonna ete banze bajitunda walala etamanyiddwa basobola ogivuga mayiro nga 15 nebagitunda ate baba amanyi nti omuntu yagikwata naye teriibo ku ezo kati kwasewo ente nene wetu nawe oba osobola ogikwata eyo nga nene wetu oba osobola ogiwalampa kati neba yayitako eba yayitako ogikwata bw'okwata ezenkana zijivuukezo bwezookwata kati kambuuze bw'oba okwata embuzi sooka tugerezeemukaawo wewe totyanga okutta embuzi era gaweeba embuzi anti tugerezeemu obe wewe totya newetamu wenti nenkakwata wenti otya saagala to ebintu bintu saagala otulinde si kulinda anti tugereze okola otya nati kaba kayimiridde we kati kati nze nenjijamu wenti empale otya Sagala wenti jijamu tulabe ojamu otya wenti nenjijamu nenkwata wenti embuzi nentandika kati gwe bw'otandika bw'otyo gwe toswala muli tobeerako nekyomanya nti nokyekola kikyamu kino kininnya bulinnya nze nange mba sikyagala ninnya bulinnya ezikola olina kyoyagala ogamba bana kyekyo kyabadde mbuuza nti ewananyini ntono yali azeeko n'akakasoba ente ente wali ozeeyo okwokwo okugenda wananyini nte wali olizeeyo okwokwo n'okakasoba ente teriyo nze anti kaakati nze mbadde mmanyi nti ente eri wakyeyamaanyi kosi gye mwagireka nge wejwagireka naye gwantuteyo gwondabudde ngenza okutuukawo nente sijja senga tonga nti tugende wakyeyamaanyi saalitegedde nti ente teriyo era okumanya nti ente teriiwo nga tuzze kubanga mwe bannamawulire era mbali n'okusituka n'enzija nammwe era ne mulaba naye okutuukawo ente teriiwo siyinza kubagamba nti kweyo tekuli n'emu kitegedde se ente bateeka okubanga baagitunda teriiwo bino byokwongera bimpeddeko kati simanyi nakumanya kati ate oba bijjiridde okukubira kyamanu mumbuuza lwakiye lwaki tabaddeewo asagala nnyo mwesibako naye ajja ku lwaki tabaddeewo yali badde abeerawo n'atukakasa oba kwezenti naye nga bwe mukakasa bulungi nnyo kukuno teriiko yali tabaddeewo yali baddewo yali baddewo n'atukakasa amazima gavaawo jute oba gwe wafunyisa eno olubuto n'ezaala oba wafunyisa kwemu olubuto nedda mukama wange
Atangu wakakasa kutianga wajia wala hapa. Ngerina linji manji. Ojimanji nga mukazu wonga mtu kwa kuata mukazu we gundi. Kwa gambo manji mukazu wu. Choko chenyu nilizamu we no yogero li comfortable. Asenza kulimba chenyu yogera nchikakasa. Ngerina linji manji. Kwa kwa kati tuine chila lecho kukwala? Kwa chaya kakulinda chaya maa kumubu za ndi. Kwa zitu ino kumubu za ente lidu wachiba ajipwe kakili yu. Ata chitukoze bubimba denja galona abili. Tulabe ente yu. Jia wala mpavulunji nyaba antubajirabi. Kwa suwala muli mzei temu suwala kubanga mutabani uo ye galike igu. Antika kati ya wana tuza alamili. Kati neo uja kumudaro mwana bagenti mwana yako zetini. Owo ni chokola. Njagala mujene wali poko za abana. Obato ni chakola. Wesewe. Kati oyizo okubera ngo ina echoyo ye chagala sawa zinungo yagala kwa tanko. Akati te kinatuka. Kijati. Bobo chibobo wachituko manyoti atino chitusa. Kijira omubudde wetuntu sawa 8 musanvu. Ngo olumbe tali. Mumbi tali. Na mzee, kwa tola wanga wano mutabani wa kufana ni radale? Yee, na yenga, yee. Tola wanga wa kufana ni? Yabana na yeye yunu unika. Yabana na yeye wakwata angeli solo. Neda sebo, sivikola angako. Mukama wange, sivikola angako. Uinzo kubakati, oja kwa gendo, wabaya galo kulekela wakwata, gendo kwate mbwa hii. Uja kula gatachi, mbwa hiyo. Gendo jewala ampe kombo, ya gala jie gavika. Uja kula gati ni mbwa temazi kuata. Hei, wajia kujia ntina uzanyira kumbwa mbo ya gala jikuata. Mbwe sima njini necho yoyo, yejia kula ganti nechecho. Obobusajia kwe genda bulu makobo nebu tuwale, kula gende vyo yoyo tebikula kumbwa. Poga mzula, mteso kwa sina chila chenda za watu pana. Kulinda chairman, chenda wana. Chenda wana, nino kula wa chairman, because katibi juride, because katisina chila chesa wala kula nga chairman tali yu. Okujia kunga mzei na imu ina chemuza nye, chila chitali yecho. Ketukaji ngate mwina chetuli munyuche mutuli nda chimuza nda nda sewo chairman eteteri wo omwiga eteteri wo na inga zino za chairman zo muzimanyiko waliyo zirayo ni ntezi zino zo za chairman kati zobozi itoto bozi itamulamu. Ezo sio kwaweza kuliko nazalao. Ataliko. Program Zula mazima wano ku channel ya Fair Zula Mazima Express wetu tye tutambude. Singenda kulaba nga tugeza kwa tena ino tigonjole simanyi na kumanya bibi. Intezi full cent. Otherwise mbada umaruka kandi the unborn guy twade ne mtaso kola Derek. Tugenda subscribinga. Osobola subscribing osobola ku liking osobola kula buli chono cho sobode. Wetu tye tutambude. Katulabe. Musu bila ntino chairman ya so because sima nyingenda muku bila kesi mundave nyo chairman ya sita katila kutambuli gawa na umutu watambula umutu wa hizo mbuka na niyawa ila bila kawa umata umita unikawa kukumbawa na inga bantu watambula hizo mbuka lao ngatari kati nkambuze ono waisa wo banga chinga taina chakote ono tanda banga liise wo kugambi ya tabu kabutabusi. Mbuza, kati saa wazino, didu ya sembia yu kwa ata ichisolo. Ok, kari, nene nyo nda, wacha ise wenda kungasa tuzoka. Ya sembia yu kwa ata chika koko. Nkoko nga zani? Nkoko zari zani za waka. Nkoke ya waka? Ya jiku ata naojira makonga ajikute. Nga kuga ande na musanga. Nye musanga ni mbuzi. Nye nkakasanti no mwana haa. Nye ya yunu wanika. Katika mbuze, omutu wa kwa toti nkoko mazima ndaki. Na mzanga akaleze kumubili yao na yenge na akaleze kumubili chikuwa na kumabere wano na yenga kajiwa mtu tupe mze mga akaleze because ugamba wano hati wano kumubili nge yao wera mtaja mtu mkati nimanya mnyaga nga akuta anga akute chi mbuza hato ngongamba anga akakute bwati kachi hata solo ke nimanya tumanya nga kakarida wawewe kasu baladenda nimanya mwana mwono ilani nkakasa nchonyo ye. Yansa zebya wedde
tulia kwa katundu kuongo buwonzi. Na hizi kakasanta natu. Walo program zoku lango ura ziku kwa senso nyo walo bigambo vya ino kuhuza. Adeto ya galo bihuze. So ngalwachi mama mugambe ngambye ko mama sigale because mwalo byemba denjaga lokubuzo no muvubuka naye ngate walu mudaba mama wali nyo mbi nkwasa nensonyo bibuza ne ngambo waye mama kase kangira mweso nyuwa muko asigale naye za chempu sa muzeyo mwana no mukume oleme musembereza nyo mama we akakati nze akakodyo kenina waliwo mukuru we ali awo ye mtu wabubunani ziwanyo ate mukambwe kati jemba denjagalo mukwata ato mutwalo woli erina ata ndiko kwatira bali abatamumanyide bamukubire yo bamutire yo oloza nako ate bisoro anako atabana babandi kuchala amalena ku tikangati minnage nkuja composing ate omwami ono mbazo kuogera muko naye nanyini nte tulabebera obati somolojika kanya wabanga yayitira muyo kuja kumwana ono okwongera mukyankalanya obwongo kutabukira ddala tulabenga tutereza embeera eyo program zula amazima ano kuchana ya fyazula amazima express kwa tutyo kutamba demba dana mustansi kwa Derek katumeonyenge lije tusobola okugonjola mu na kino subscribe inga like inga posting inga chona chochode mwena mwena mbagala nyo until next time bye bye.